mu night prayer emalaka ekisubo eky'omwezi guno gwa March abalindi mu kusiiba tugamba nti mwebale nnyo mugende maaso nga musaba bw'osiiba nga tusabye ebeera hunger strike giveemu bano katubajjewo mangu ku spirit nga bwekitegeera Lubega Institute of Nursing and Health Professionals sikuluma ku balala nga oyita mutendekero eriyitibwa Lubega Institute of Nursing and Health Professionals anti tulina amasomo agajja kukutuusa ku kyeyagala nga clinical medicine, medical laboratory, records and information management, nursing and midwifery ne pharmacy. Tugateko leero obulamu bwo obwe omusingi omugumu bagamba nti okumanya ebisingawo tukubire ku simu 0772 nya mukaaga 0 oba 0702 05355 mukaaga. Lubega Institute of Nursing and Health Professionals, nurturing professional excellence. Barafa ba East Africa Book of Records bakwanjura ekitabo ekyomusumba Aloysius Bugingo kino kimanyiddwa nga Inspired by Pastor Aloysius Bugingo, A Journey Untold. Ekitabo kino kigulwa omutwalo gumu ogwa siringi eza Uganda. Osobola okisanga wali East Africa Book of Records ekabalagala bakita South Point Mall oba ku GIT Jawaras bali ku Grand Imperial Hotel. Sina kindi oyinza okugenda wali ku Canland House of Prayer Ministries International nosobola okufuna kopi eyo ku mutwalo gumu tugambye. Oyinza okuba simu eno 0392 Chenda 77 26 oba 0392 65 44 77. Ekitabo kino Inspired by Pastor Aloysius Bugingo, A Journey Untold. Ono ye mwami Ian awamu n'omwami Sadi ba Optimal Manpower Placement ayagala okugenda ebweru w'eggwanga okukola emirimu bajja kubanga butereevu bakufunira emirimu egyo egiri mu mateeka bakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku kutwala abantu ebweru w'eggwanga. Nja kubanga nkuwa enamba y'essimu bw'oba osobola okukola ng'omusomesa, bw'oba osobola okukola nga omufumbi, electrician, waiter oba waitress, maid, house manager, tuukayo ku kitebe kyabwe butereevu bajja kubanga bakuwa interview kasita ogiyita nga bakulimisa ennyonyi okutwala ebweru. Bakuteekamu ticket, bakuteekamu visa, bakuteekamu ne passport ku ssente zaabwe. Omusaala mulungi gutandikira ku mitwalo 9 n'okudda waggulu. Ennamba eya Ian awamu ne Sadi yeeno ey'essimu gye ngenda okuwa eri 0705 05 0 nkaaga mu musanvu. Eyokubiri eri 0707 0 5 basangibwa wali eri Kabalagala Gaba Road emabega wa UBA Bank. Bayina ettabi mu bitundu bya Fort Poto awamu ne Kasese. Bakubireko mujja kubanga mukwatagana okumanya ebisinga kawe. Ye Optimal Manpower Placement, your partners in progress. Okay. Bw'oba oyagala okuyita ebibuuzo ng'oli mwana asoma oba gwe muzadde ayagala omwana wo ayite obulungi ebibuuzo, olina genda mu Angelina Bookshop. Balina textbooks eza primary, eza O-level ne A-level, ate era balina ne pamphlets ku mitendera egyo gyonna. Genda mu Angelina Bookshop olabe ng'omwana wo afuna ebitabo ebinabimusobozesa okuyita obulungi ebigezo awamu n'okufuna amagezi ago gonna ageetaagisa. Angelina Bookshop basangibwa ku Mukwana Arcade, Beni Kiwanuka Street, edduuka liri EG 89. Gendayo ofune ebitabo ebyo era ne ddala ku ddala gyekiri ddala fuuko w'eddala ekiri. Bakubireko ku simu 0703 oba eno 0786 Angelina Bookshop tosaanye gisubwa n'omulundi n'ogumu bw'oba onoonya bitabo kye tuyita textbooks. Ate ng'emiwendo gyabwe mirungi ddala nga bw'ogitegeera. Tebaseera na kino ekyomusumba Bugingo nakyo gyekiri Pastor Aloysius Bugingo, The Untold, A Journey Untold. Okay, kituzi healthy drink ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekikola ku mutindo mu ggwanga ekya UNBS bagamba nti kikyaliwo nnyo obanga wegulira ekyokunywa kino. Ekyokunywa kino kikolebwa mu katiko, kikolebwa mu hane, kikolebwa ne mu green tea. Bw'ofuna ekyokunywa kino kijja kuba kikuguzi bukulemesibwa nga kikolera ddala bulungi era nga nawe obeera a class above the ordinary. Bagamba okuziza kansa, okwoza obutamu mu mubiri n'emigaso emirala nfaafa. Akacupa kamu aka ml 300 kagula ennusu 11 bwe ruti. Kanywe ku makya, kanywe ku lunch time, kanywe n'akawungezo cupa nga 3 olunaku ojja kubanga oli bulungi nnyo. Omusubuzi kituzi ono musange mu kikuubo oba
ku factory ebushenyi kyokka ekingako obukulu gwe ku essimu 07873053M ne 0787305009 ng'oli butoola kituluzi health drink have a health life ng'obeera a class above. Ate yafande Johnson akulindiridde ennaku z'omwezi nga 21 guno omwezi gwennyini gwe tulimu ategese gospel explosion ekitagululo ennaku z'omwezi 21 omwezi guno agenda kubeera wali eri ku Agip Motel mu bitundu by'Embarara kati n'asabye omutwalo gumu gwokka okuyingira gwagamba nti njagala mmeeza ojja kuba ng'ovaamu emitwalo 5 gyokka tugende tumuwagire kubanga era ssente ze tumuwa zidda mu buweereza nolwekyo bw'oba ogamba nti mu mutima gwo oyagala Mukama oyagala Katonda oyagala Yesu kiba kitegeeza nti abo abakola ebiyimusa erinnya lye oteekeddwa okuba ng'oyimirira nabo basobole okuba nga ate enjiri ebuna amawanga. Embarara Agip Motel abayimbi bangi nnyo abamuwerekeddeko Lena Price gyali Levixon gyali Peterson Simbuzi gyali n'abalala bangi nnyo omutwalo gumu n'emitwalo 5 biteekeddwamu ssente Salt Media anti ffe munnyo kati bwe tunaaveeyo teweerabira kumyusa kalenda yo ku Good Friday tugenda kubeera ku Canaan Land tugenda kusula mu maaso ga Mukama kusiiba tusoka kusiiba omanyi night prayer iwe kyawukira nazi n'enkuŋŋaana ennene night prayer tutandika ku ssaawa 12 okugenda mu night prayers ezo naye ezo enkuŋŋaana ennene tukeera ku makya essaawa 2 ne tusiibayo in the presence of God ne tusulayo 24 hours. Ekiro ekyo kya muwendo nnyo eri bw'omukkiriza agamba nti nzikiriza nti Kristo Yesu yanfiirira. Ekiro ekyo toteekeddwa kisubwa tugende tubeere ku Canaan Land. Omwami Kabogoza ebyuma yabituwadde bigenda okola ku Good Friday wow sound okay tugenda kutegeka omusumba atutegeeza nti tenti zonna zigenda kuvaawo kigenda kuba kyanjawulo nnyo n'olwekyo tosubwa. House of Prayer Ministries International Canaan Land abaweereza bonna beeteeseteese dda ekisinga obukulu omwoyo omutukuvu waali omugenyi omukulu tewaba mulala mbozi lwetutera okubeera olubisi otukwe Kanani nga wonna wagira nga bwolaba leero Kanani bwatyo bwabeera ku lunaku olwo naye ffe tubeera tunyumirwa embeera yonna Katonda gy'aba tuwadde tuyingira ne tusaba era essaala kyava aba nga aziddamu. Omulamu gwaffe ssebo tukyali ku nsonga NRM era tetukyaliko eyo tusuubira abannaffe abannakibiina kya NRM okutubuulira nga tetunagenda ku NRM tetunabafuna. Ani yakoze ripooti ya Fort Portal n'Embaale? Embaale mwamusedde busezi kamera oba Fort Portal yakuze nnyo difference yabadde nnene nnyo beero batambudde kubanga eri tourism city Fort Portal tourism city ate hoteli yaffe gyenjagala nnyo Nyayika saagirabyeko. Manyi Nyayika is a beautiful hotel etena wadde akapanda kakulagirira nti eri wano. Difference nalabye nga Fort Portal edduse speed nnene nnyo. Bonna bakuze Baala akuze ekyo buzimba Abachina bwe baalekamu bwe bukyaliyo. Bakuze kubanga era okuba status eyo okubawa ekibuga ndoza basooka kutunuulira kulabira ddala. Here that's the Fort Portal. That's Fort Portal. When Fort Portal looked very good. It was so different. Eyo nga yabadde agenda mu mabere ga Nyina Mwiru. Tourism sites. I'm telling you, it was so different. Natunulidde wali okujjako abakiyambi bebamuntu bababaddemu nga bakumba ababadde mu Mbaale bebalazeeraze tambuza tulabe ku kibuga tambuza tulabe ku kibuga mwebale kubanga mwatambudde ne mutuukayo. But that is the Fort Portal. Ezo zaavwe busikema zirina Fort Portal. Tourism sites nyingi neziri a fort. Tambula that is it. Amakubo malungi enzimba nnungi n'emifulejje gyaffe egyo mwami lumu ogyogerako ki egyo emifulejje ebiri mu mabbali nga ntaana yennyini abantu naye si mibinyi egyo lwaki tebabibikkako? Egyo bagikolanga sijja kubika katono katwala bumukoka naye omumotoka bwegwayo wona ate kuba mutamiivu then kati kolasi bwolabaawo ng'atambula lwaki ogenda okugweri era pameti bagikujjako bujja bonaabo ddayo eruzira tambuza ekibuga ekyo kati that is flat land kati tekyetaagisa kubeerawo ki mifulejje miwanvu kubanga bumukoko obuvaako
buba butono. Luzira alimu gundi ez'enjawulo, alimu ensozi ezireeta ki wo bwe babika. Twalaba wano omufulejje emakerere n'ensisi n'ekwata omufulejje guli awo oba baagubika kaakati kibanga kitambulira eddala paka eri wansi kigenda eddala paka eri mu bitooke by'abatuuze amazzi galabika gagwayo bugwi. Ekigaana wano abantu okubika emifulejje muba mwakabibika ne mujjulamu ettaka abawoota ne bajja abamakinya abamasimu ne bajja ne babisima. Mutekako babita butayiro busiraabu balekako busiraabu obuwewuka nga babujjako ne buddako. Tokimanyanga nti obwo obuntu babusomba ne babutwala bwonna ne buggwawaawo. Owangudde wamma eryo tijji lye bakola abantu owangudde wamma babibba kibaviirako owangudde tuyinza kuleeta butayiro obwo ne batabubbako n'ekibuga ekibbibwa ebintu byakyo kibuga ki naye neebaza KCCA nzize nakiyogerako luli nzize mune netegereza Royal Mile amatala gonna gaaka mbeebaza aba KCCA okuba nti omusajja yagamba nti ezitaala teziriimu kubanga battery zaggwamu tugenda kuleeta endala. Kyetubasaba kimu kyokka temuzirinda ku expiringa muzikoleko nga zikyali ye management entuufu naye Royal Mile yonna eyaka naye Ring Road ng'eyitiridde ebisiriko. Ring Road mugimanyi si bisiriko binya mpompogoma banna bakola mpolampola kikina mwemwe mubawaana wano naliri ekkubo balikola actually nakyo tubeebaza erya St Lawrence akakkirira ne kagatta eri katuyamba ffena obutalwanira ku Royal Mile katuyamba ffena obutalwanira Ndeeba. Eyo solution yako yokka ti abakamanya ogenda nokkirira wali n'ogwa ku Ring Road n'oyingira wali ekibuye wangu nnyo n'otulwanira Ndeeba ate n'otulwanira eno wa Ssaabasajja Kabaka. Naye KCCA ndowooza ekyakwatiddwa n'enguudo nnyingi ekyalina kati oluguudo lw'ettunka nalwo oluva e Kabuusu okugwerweza olwo nalwo lwakabi. UNRA lwa KCCA yerukola KCCA yerukola si UNRA sebo oluva e Kabuusu Kabuusu omanyiyo gwe oluva e Kabuusu okutuuka e Lweza ku Kisajja abasajja bakoze lwa KCCA awo wajja kuba wayitirivu lwa KCCA and it's a solova balugadde ebitundu ebisinga okuluyingira mbaga wano waggale wano kubanga bagenda kuteekako ne sets bbiri ez'ebitaala wano e Kabuusu n'eri ku Entebbe Road we lugwira mu ku Entebbe Road nawali banditaddewo wa ku Star line rigenda bweriti wakyabulamu wakyabulamu aweetaaga ate wali eri wansi ku nebalamye mayanja we lusaliramu bwatyo waliwo akanyambere gaawo bwakati emmotoka nyingi zolaba nga ziweteeyo akutwala ejjaamu akwata kati ekajjansi nolaba nga zeesibye ziba lwezo eziyingiramu actually omukozi omutuufu lyandi flyinze buflyinze over. Kaakati ekyo kyekigenda okulaga nti oluguudo luli tulina White Elephant Expressway Entebbe awo bagiddemu ddala tegenda kukolera ddala n'omulundi n'ogwo ago ge mazima agakaawa kasitoola oluguudo lunaakola nga jjamu ku Entebbe Road bamukendezezzaako ng'ate ani akyadde eri abava emityana bayitayo di olaba lwabwerere luganda abaganda basiriwala teri ayinzagala kugenda London nga twasiriwala ffenna oli omubuuza buli omubuuza olida ndi Kampala tayiri ayinza agamba nti nvudde Masaka agamba kampiteko mu kibuga nina byenjagala okujja mu kibuga ate kasayingira ekibuga toyinza kudda nateete atodde ku expressway teri ava ggulu n'agamba ningende butereevu akampiteko mu kibuga okwo kuba kuwuba si kusiriwala sikuba tokuba otugereze usiriwala mbadde nkozesezza akajanja ak'ekisiru okwagala ekibuga kye mwatubbako tebalusasuza balusasuze bayite okwo abantu balyoke bayiteko anti gwe otukyogamba nti kati China erututte
erutwale rujjewe rutwale ewaabwe erutwalira wano ewaffe sigo olyo olugamba nti bajja lutwala free of charge sinze naye lwakusasula tolulabako gundi toolo lulina toolo ez'enjawulo terunaba eteeka ne bwe banaaliteekawo naye nabo embibi ebabuzi oyinza okubeera okwo nojja inusu 15 olunaku kubanga kakati abayitako nga lwabwereere nga lwabwereere tekuli olaba ne his excellence tayitako bagamba mbu luliko ababbi babajjako tetulina basirikale ne president lwakitayita oluguudo oluliko bakifeesi president okuyiteeyo it is one of the greatest security risks ku nsi kuno bukuumi ki obuli eyo bakuteegera wali ku Nambigula omusajja ateeka bazuuka waggulu ku busozi obusozi obuli eyo obumanyi ne bwayita wano entebe mwe temumanyi bya security ku ntebe road wano oluguudo lwetooloddwa kamera oli bwakuba essasi kamera yekuwonya kamera bwetulaga nti guli eyakubye essasi kiganda kumali eyakubye essasi ewafudde gwe bakubye bebakuba benyini bakubirayo kubali bagamba nti yali muli olulangira e Rwanda polisi yajjalo neewa ebintu byali byanjalo byawa ani gwe basse bamutta batya nokulabika nti crash yaliwo kati okuva olwo security yalwo tebatukirizaako abantu bakkiriza nti oluguudo olusobola okutambulizibwako abantu oli ayinza n'okutegekayo kankubuulire nno era n'abeSFC mbagamba kati ategekayo bataliyani nambeko esobola okukola olutalo awo nga tewali yabadduukiridde ku express highway kyotasobola kukola ku luguudo luno lulabanga lulimu akavuyovuyo luli isolated luli isolated eri olibwe oluguudo olwo tetwalukolera ku looni yali looni naye twalupima bubi akasa baganira abenakako olulinnyako nemanya olwo olufu ate express tebazigendako batyo wonna bonna bagana obuguudo gudo butono bugati kubanga mugulube nalwo nakawuka kati avaamu emmotoka ntonotono naye tebereza kitende awo bwe bajja emmotoka eziva erudda awo tezirina bwe za access nga luguudo luli you know it wafeeri olwegattirako ave ekitende anakudda ate be bakola ekyejo be bano olugwegindi emunyonyo abo buku uzigattako anti lwabwereere olwo lwabwereere ate zonna amakubo gonna gattako gati gonna gagattako kubanga basanga waliyo ekigattibwako naye eri bayitanga mu nsiko paka kajjansi waliwo ne lwe bagula ekibira kyabwe kyennyini si nakawuka nze nange manyi nze olowooza singa saagala kuyita eyo okutuuka mangu wano naye waliwo ekintu kye mudizayininga ne mutamanya lulala binaabaviramu olwo lwatusala bwereere esente zijjayo ezaluzimba nga mugulu lusasuza kiteekwa okutwala emyaka emitono nnyo 5 500 ngera yesu tadda nkyayinza okudda oba neddakiika eyo ajja kubakomyewo naye tubeebaza kubanga buli kintu kyonna kati kyebazimba ekyakabi enyuma bweti ng'ogenda sayidi z'enansana ova Ntebe it's so sweet ojja bwe tolinawo okkirira wonna paka ku Lubigi n'ovaako nze ate oluusi nange lwendaba akanyamberege nga kangi nvuga n'enzira ekajjansi n'oluwalampa nenyolotoka munyonyo mpaka Kibuye nga jamu akutte wakati wa Kibuye ne Zana awo amanyi okukwata awo dduka lwaki odda munyonyo n'otodda ng'ojja wano lwaki todda Nateete ate waliyo kazambi mungi kafaakunaye mungi ogenda n'ogwa ku Northern bypass nakyo kyafuuka knankani yata kati tekisoboka anti baflyinze Lubigi ne baflyinga wana wasooka wanewa Sentema ne baflyinga Bwayise
gundi ne bamugaziya Kalerwe ne baflyinga awaddako banaye wanguwa kakati naye buno bwoddamu buno bugundi abo okugwa mu buno obukubo obutini bulinga obukubo bw'emmese kigwako. Okay, NRM party egenda maaso ne registration yayo eyagala bamemba bonna bewandiise tugamba temweyibala mu National Resistance Movement kubanga abantu abagala emirimu gyabwe kubanga mwe mugigaba bajja kufuna kaadi muloze nti tuli bangi nga temuli bangi nga bala bafunye kaadi lwa mirimu abala bafunye kaadi lwa basajja aba LDU abakwata ekiro abala bafunye kaadi lwa abatrafiki abatugomya ku nguudo kati manye mmotoka emmotoka yonkadde kadde tulikako ekifaananyi kya Museveni tebagiyimiriza teri agikwatako tekako mu 7 2021 ku namba yo otekeko mu 7 2021 omusirikale yeetantala agiyimirize ate nga kimenya mateeka kimenya mateeka kimenya mateeka okuyimiriza emmotoka nedda okubika enamba yo naye ogenda ne impunity yo n'otambula n'ogenda nga teryakutteko tuzirengera mukubo pikipiki zaani motoka yona nga ntimbe ate bumenyi bw'amateeka kale kwegamba brother wali mu poliisi agikwate otegere kyekitegeeza okugamba nti forasi ne NRM otegere kyekitegeeza okugamba nti forasi ne NRM we believe and rapid immediate transfer obeera badde kibuye ng'ofuna mitwalo 10 olunaku siryerabira lwe nali actually I was coming from Mbalala nali nva Mbalala nali byeka kepu kange nga banvuga tutuuka ensangi poliisi nava ku kabangali kap natuyimiriza where are you coming from Masaka to know from Mbalala oh please let me not waste your time naseka twajja ffenna tuseka nawe n'ovuga n'ovaawo sinze nali nvuga nze nali ntudde maaso nga boosi mu motoka yange sigwe mweru ng'abaayo naye era emmotoka aliko omanye olufuufufuufu lw'Embalala bw'oba nva lubeera lukuusikuusi kati kati mutandise kuwaana kakati munaza okuwaana bemwana Rwanda wano paka lwe bagiyabiza ne bagizula ndi abatujju that is the reality gw'obadde ogamba nti omuntu bw'ajjayo kaadi n'agikola ki nga muwanye Rwanda wano nze kyajja spontaneously saalimba bulimbi ojo ali ova gye nali nva naye musajja agenda okufa mbakugamba nti tuva Masaka mwali mukyawoza awo twali tukyawoza nkyali awo gula buutu kola ki Masaka teri kivaayo ndowooza naye where Mbarara oh tubagamba ebifo ebimu bulira oh let me not waste your time go and rest it was getting late owe Masaka yegota yoyononera time Masaka tesibango osanga bakulu ya bakukusa tugamba nti movement etandise okuwandiisa abawagizi baayo bagala kumanya omuwendo gwenkanabwa obungi ani gwe tulina okufuna tusobola okufuna ssentebe wa NRM mu Kampala gale tumunoonya ssentebe omukulu Salimu Uhuru tuli mu kumunoonya enkuba etonnya naye kakati katuwummulemu katono bwe tudda tulaba tumufunye bwe naba tetumufunye ng'akifiiriddwa tukomawo tukukulisizaayo mukumulo okutekobadde kuwanvu n'akatono tukyagenda mu maaso nga tukuweereza wano ku Salt TV tukujukiza nti Friday eno tusula ffenna ku Salt Prime Ministries International kyokka lunch hour zibeerayo buli lunaku enkuba ekyatonya wabweru naye tukakasa tuzinaweera saa musanvu ejja kuba esamusesa museemu ozinaweera saa 5 ejja kuba egenze tugamba no question about it tugende ku church ate tusinze Mukama kubanga tuli mu kisiibo eky'omwezi guno ogwa March ate kitambula bulungi nnyo
tusesaamu tuzaako buuza tetukuganya kuzikira tumbuzizaako nnyo omusumba mutaawe twebaziza saavisi yonna ku lweggulo ate tukugamba alyambala ku ngatto eyitibwa divine. Take a divine step into your divine future. Then God shall bless you immediately. Okay, gwe weesimbye mu kintu kya movement okuwandiisa mwemba muwandiisa bagenda okwewandiisa kubanga kino kikulwa mukyala Justin Kasule Lumumba okyesimbyemu se kutemya tuzaako kintu kwewandiisa kwa movement tumanya ekibitambula ffe nga ffe ababeera mu simu tumanya buli kimu ekibeera kitambula muzaako kimutandikirawa bitambula bitya mugenda byawula bitya n'okuwandiisa okugenda mu maaso n'okutimba enkalo okugenda mu maaso okwakakiiko ak'ebyokulonda okwawamu kubanga abamu badde bagamba nti ate wano kayinza okubaamu akasente oba oliawo mu ngeri moba endala akasente katya bennyini mu kuwandiisa wano akasente kayinza okuba nkayitingana basinza ku kino ekyabaddewo wiiki ewedde NRM yeefuze ekibuga Kampala mu kulonda okwo kati bagamba baagala kugalvanizinga support eyo gyebalina banyweze eddala ekibuga kibadde mu mikono kubanga ebbanga lyonna akalwa kadde kajjawo Kampala ebadde bayita myaganya gyangalo kiki ekyabaddewo I don't know ebintu ebimu abantu babeera tebabipimye kiba nti Museveni abeera his excellence the president of the republic of Uganda abeera particular nga alonda kabineti ye kati kiri mu kanso ya Kampala Museveni tayinza kikkiriza kubaawo olwaki ki kyetwogerako gwali eyo kati tetwogera ku NRM twogera ku ddiini emu yeeri wanna tubakuddiremu tewabategedde Lord Mayor muisiramu Elias Lukwago Deputy Mayor muisiramu Speaker muisiramu Deputy Speaker RCC Farida ani omulala gwendese mu Deputy RCC wa Central Deputy RCC wa Central actually kakati ekyo kyawukanako n'ekya President Museveni kubanga President Museveni akola gye bayita hand picking naye kuno kwabadde kulonda nga beesimbyewo bebalaze obusobozi ndira fotoyinza gamba nti Kampala balonze basiraamu bokka beesimbyewo balonze Lord Mayor siye yabatiikize nkuwadde tebyabadde byankuwadde Lord Mayor yabateze nedda ate kakati ewuwe yennyini mu background ewuwe bakayadi eyiye ali mu kabenje omanyi omuntu ali mu kabenje singa abadde akyafuga ekisanja kinene ye Lord Mayor era abo ababiri bamujja nako kubanga kati tebakwatagana naye n'omulundi n'ogwo era kati okuyisaawo ekintu kyalina genda mu ofiisi zaabwe n'abafukamirira mbeegayiridde nange kano mukanyanjulire ng'ani afukamira Lord Mayor omanyi kye bayita sipiika kati nze mbaye n'amagandula sigaba waabo ate nabagamba muleme kwesimbawo ne muneesimbako agaga g'olina gye bagatunga gaggwayo obekawo empita yagawaddeyo Amini bwe yagenda ne bendera z'obwa president n'ey'amagye President Yoweri Museveni za flying kati mugiyite Uganda Army. Uganda Army was disbanded. Kino ekyabadde wiiki ewedde China bearing kulonda okujja nti NRM eyinza okuba ey'amaanyi mu kibuga Kampala. Si kye kitegeeza. oyogeza bukyayi. We must look at the prevailing conditions. What was behind this was musajja yali muyimbi bamitanga Eri Wamala yayimba ani yali amanyi mukalwa akabade kanyoka mu Kampala n'ebigambo ebyogerwa movement akanyambere kabaddewo bwe kati nti FDC nawe yalinya awabi kiki ekigana okulinnyawo kati
kana akalu akajja wano mukano kano bekubye ebitoomi anti kiriwo ekibagana emusingi ogusituka gwa bisitoomi kiriwo ekinabagana okwekuba ebitoomi kana bayinza okuba nga bazzeeyo ne beetereza ngani yetereza bajja kwetereza ate kitwalidde kiika mmeka tulabawo kikutwalira sekendi 2 okunama kikutwalira sekendi egi okwezza obulungi naye ate okujja mu mitwe gy'abanene abakulabye ng'okunama kikutwalira ebbanga okusimulamu obufaananyi lwaki ogamba abakulenga okunama bagamba abalabye ekikunamo abo kikutwalira emirembe n'emirembe abalabye ekikunamo tekiva mu mutwe FDC yatusinise mu kikunamo ebikunamo twabirabye kakati bigenda kuva mangu mu mutwe gy'abantu ate temumanyi muntu wamputu ng'abakulu ba Kampala fe twali tutudde wano nga n'aboogera boogera mulundi gumu tetubalaba nga boogera everedde ne tugamba bannanga akalulu dolintana waawangulira omusajja kawalya yaleeta abantu omukyalo oyo atabwangudde ye Alice yayogera ebigambo ku screen awo nengamba pane that is a woman otegedde sebo Burhani nasala amagezi kati no problem Burhani netumwa amagezi wano sala ode ku kino kiri kiganye ye naawuliriza naye amagezi getuwadde road mayor bukya tutandika kwogera naye genkanawa wadde walinga tebannamunyiga kajiijiiri nedda omusajja wange oyo musajja waffe musajja wattu oba musajja waffe oba musajja w'abendi ali mu kaseera kazibu Kampala yamuvudde mu ngalo kuba wakiri singa gwe yaleeta kuba sipiika si Kampala Capital City Authority ate boogenda neri mu division zonna nga movement yawanguddeyo kikulaga nti bagenda kwongera okwenyweza tebayinza kukkiriza kusubwa bifo ebyo byennyini naye abeeno abawangudde bo babadde bakwatagana ne bammeeya ekyo owekawempe yatakwatagana era oyo yaganye bo tebakwataganye owekawempe ye bamuwangudde buwanguzi nakkiriza kubanga yabadde asuubira okuleeta sigo baleese ye bamuwangudde naye tugamba mutabani wange Sserunjogi nti tosobola kukola otyo obwedda buli gwe ŋŋamba era kuba sipiika olanya yalagawa sikyamuwulira gyali mu palamenti oyina okugamba nti olanya yaddawa okuva lwe yayogera ebigambo ekololo wali ozzeeyo muwulirako ebyenguzi kasooka ayogera bigambo ebyo wali ozzeeyo muwulirako naye gwe gavumenti olowooza kusenya lwaki tebasenya gavumenti olowooza kukwata lokasiti oyo obwedda yandi mu bwongo nga twogera ku basipiika yaddawa yayogera bingi kakati mwami lumu olaba ebintu bizibu olaba ennaku z'obuzeewoko wano waliwo n'omuntu abadde alowooza nti nzijukira ebigambo bye yasemba okwogera ku sho ono si kyekyo eno liivu wagenze mu liivu songa bambi ali mu liivu kati naye gyali mu liivu nze baali badde bampulira kuki ku rediyo newuno tomuwulira na mu constituency ye wadde okumwogerako yetuba tirimwogerako buli lunaku nakani kati ekintu ekigambibwa nti kati Lukwago tasobola nakuyita Kawalya mugamba nti jangu eno mu office tulabe bano bandi bagize bwoti kubanga speaker system erimu speaker chairman kyagalo because you are not a daily participant in the deliberations kitegeeza nti abantu ba Lukwago bagenda okulonda balina okukwana speaker ng'ekintu tekinakubaganizibwako birowoozo oba olyawo abeere in their favor baba kasuka emirundi nga 10 oyo tumuganye n'osoberwa awo bagenda okulagira abo jabawawaabira ajabadda amateeka ate obawawaabira ki babaganye kubanga bikale kati wegenda okuva nti Burhani bya Ruhanga yakuliramu ate okugoba Lord Mayor mu office
kati ate ekiseera kino ye deputy speaker obuki bateekeddwa okuba nga bakwatagana ne speaker yennyini ate speaker naye bamukuba nako n'agamba kati awo embiranye y'amaanyi bakuteekako kagundi okulaga nti kati obwa road mayor oli kifaananyi kati obuyinza tubulina wano bulijjo cabinet gy'oleeta gye bayiwa n'otuuyana ekintu kino kirimu bibiri ekyoka malayo ndyoka enjogere NRM erina bakansalazi bamuke batono bwogerageranya n'abopposition yes nti kati n'aba NRM nabo balina okukwata mwami Kawalya Mpola the same way bamukwanye eyabwe yabaddiiru bamukwanye kati excuse me bino ebyagundi ebyo people power kati biveeko kati politics si politics onajja kubanga deputy ate kino kakibagambe temujja kikkiriza mu sports omutuusa sports bwetuuka mulabe free kick ya Manchester ja ku Man City si za kuno ezo zebungereza nki kyengamba road mayor lwakuba musajja muganda wako kino kirwakuba mu nsi ziri za kuledda ebeera votable no confidence era yandibadde okulonda alwandiwedde bwekuti yandibadde kino bino bibolisi byakalekuliranga bitaano mu lulinyiriri yandibadde agamba abantu bagyemu obwesige kubanga talondebwa kansu ate kakati gwekyobagamba abantu kukola bakiganye wonna across ng'ogamba nti bakyakwagala ekyakoko kasoboka ofugotya gundi road mayor yalondebwa adult suffrage kakati lindako president Museveni nga ye president wa Republic of Uganda ne bamuleetera sipiika ani musajja w'ettabu ono gwatayagala gundi yali afiiridde oba Semuju oba ono Wadri Kasiano Wadri deputy ne baleeta ani ono omukyala Okiza Winnie Kiza ofugira mu parliament oba ogenda kufuga oti ofugira mu parliament afugira mu parliament naye mind you nti NRM mu parliament erina majority naye kakati wali bonna balinga abenkanankana ate bonna banyizibwa kana kalulu kabayuzizza nnyo era kali katima era movement yadeoteeka akalulu kano yandibadde awawaabirwa katabudde ebyobufuzi bya Kampala tutunulidde nnyo omuloodi ne tubaako n'abantu betusuulidde abamu abataabeererawo kandidate waabwe Nyanjura yali kandidate wa Lord Mayor yali kandidate wa Kizza Besigye yali kandidate wa Patrick Amuriat yali candidate wa FDC anti FDC naye people's government era nayo bali bamubakinga kati olaba kye kibakugamba nti neeke kati neeke ngajjo yali kirina amaanyi kiyinza kukola mu kulonda kuno era baga nti kati katulabe neeke bemugamba muri 1998 fe tuli batono nnyo kati tulabe ani agenda okusalawo olaba nti balobo n'abaddamba banyiga nga bakuba neeke kusalawo kwa FDC kwennyininyini kubanga bajja nga tebabakkiririzaamu kati tebalina kyamaanyi kyebaali badde bakolera Nyanjula kubanga ayitawo naye omuntu yalaga akalulu nti kabadde kabi yali deputy mayor moduze mu lukiiko olwo ekamera zammwe zamukapitalinga bulungi hajati yalaga nti tuli kuki FDC ebintu yabisoma bubi bwekwata parliament yalooza bwesobola okukwata ki capital city authority kubanga eri mu parliament balina obuyinza obugamba leader of opposition vayo FDC gundi vayo kyebatasobola kukola mu capital city authority eri bakansala bebeekubalamu omulimu ne balonda abantu abagenda mu position ezo eri mu parliament bo bakibola sinzire eno kitebe kati eno kwali kubonereza olujeje mono bali bateekako obwempaka nti mulondo ono kati ebyobufuzi nabyo baabiremu bisomo obulungi awo era enfunda eziwerako bali beegaana Kawalya balowooza effujjo lye baakola mu parliament bayinza olikola na wano basobola oddikola n'eno kumbe byawukana tebasaamu nakantu kumbe byawukana engeri gy'olimba omuwala ow'e Kampala si gy'olimba ow'omukyalo bonna babawala ow'omukampala se bakuguze ya time buli lunaku wa mitwalo 10 ow'omukyalo n'omuwa emitwalo 10 n'agamba nti toddangayo kumpa okutuusa Yesu lwalidda
bamazemu ekitiibwa sibamaze mu kitiibwa mbawadde kitiibwa bosi oyita ojoka agenda okufa wali ludda wali luddawa watanawo apologyawo nedda mpozi oyita ojoka agenda okufa wali ludda nali mu disco okyogedde otugerezamu ne kasitro kasiganga okunyumira twali mu kalipso ne babaga nti oyita ojoka afudde aya naye kakati bano bakola akanyambere gaako tebakabala bulungi balowooza amafandali ge baleese eno adduka musinde ge balina okuleeta n'eno FDC ng'ekibiina erina empalana ku kisinde kya people power oba bali kimu inevitably erina buli muntu ayagala power abadde asuubira nti yali in line toyinza kwagala people power kubanga era kyerese mu bantu ekirowoozesa nti bebaddako inikyo abantu baliyo bangi balowooza nti people power bebaddako ate ekyo aba FDC bakimanyidde nti kyabwe that position nti bebaddako ya FDC for 30 years not 30 for 20 years bateekwa okubeerawo gwe nga bagenda okwanjula ewammwe olaba ne mutowo gwe tomukkiriza kunyuma kusinga naye ate simugaana kwambala byayagala babagaana nedda olwo lugwe tujja kulwambalayo tovaayo omugole owulira okuyomba ye kagundi ako temukakkiriza genda kubuuza ani yakagambye okwambala yeeyisaawo era wuuyo agenda kyemwogerako ttima na buki anti kyetima n'obukyayi bye bino byennyini bye tulibuye politics abeera mu maka ajja ne mu byobufuzi era kasulawo ng'omukyala oyo omugole yefudde atabiraba ebyo omanya alina obuzibu bonna bagamba nti baagala kujja kooni Yoweri Kaguta Museveni naye ate gwe tolabika nti wakajja ffe twamusookako dda gwolyoka tukozese akamaama babazi jampingire ekyo ogibuusa ate nogibuuka bubi nnyo President Museveni yakola statement egamba nti by 2021 tewagenda kubawo opposition naye ate ekisinde kya people power kirabikanga ekisaanyizaawo opposition uncoordinated movement of troops ekyo kyamugwako nga takisuubidde forces waliwo ezijja zokka force ya people power yajja yokka teri as old as 5 years even ya myaka 3 era ekyamu buli wa movement w'omusanga agamba ekyatuyamba yalangirira mangu kati president ekimwogeza ekyo yalaba lweti bano gye bagendera mu state house obawa ssente n'agamba nti nsigazzaayo bameka ab'okugula batono kumbe wafuutuseyo ate kapere mulala ajjidde mu sitayiro ndala kyekizibu si kukugamba nti ebibiina bijja kuba bifudde ye yalina kyalaba emisana baleekaana ekiro ate ne balinnya buvakisi woje ne bagenda n'abalaba n'agamba nti kati opposition mulowooza eneebeerawo bane sente ezisasula amabanja gaabwe bajja ne bazinona eno wange ate eyo tebagiyita opposition ebagiraki nankani diversion wali olabye nga bakola enguudo tunyonyole nga bakola oluguudo olulungi ddala bwe bati emmotoka bazigobako ne bakola ne bateekawo akapande awo diversion nodda mu kakuba ak'ettaka eyo kekatumukunde naye nga luno oluguudo luli main lwo lujja kusigalawo baluzeewo higi haga sibula mwami lumu gweka gwo sibula abalabi abalungi nsanyise nange okudda amakya galiro mwe bali kuba balabi balungi kudda n'otuwolereza abakyala otherwise banditutte siriyo wano ku nsonga zonna ez'okubwa abasajja twagala okwebazanga abakyala okubanga okomyewo ng'olirooyo naawe sibula kale tukyamkwata olunaku lwankya naye ebyobufuzi byo bwe bityo bitandise NRM etandise olwaleero ejja kufundikira nga ennaku z'omwezi 15 bawandiike bawandiise
kwa mwaka senti ukali oba magina nimite ba hegi haga oba biki tukugamba nti akalu kagenda kwa katunyumira nnyo kana ku mwaka ogujja tugamba gwe kola ekintu byokka tewetaba mu kavuyo sigala ngo oli mulamu tukujjukiza tukusaba olunaku olwaleero ejja kuli okwa lunch hour Friday tugenda kwa tusula fena tugenda kwa tukawaawo aba movement beduna okwogera nabo enkubi baganya okuva mu buliri mubeere bulungi bye bye